قام يعتني هو في هذا الحديث نم حديث يحسن على السواك والموقت كبير زدوك بير أنت تسنع لذكر الفائدتين العاجلة والآجلة ولوا فائدة إبدي إزوج الدواء يا مانجو ني ياتي ني يوم ماسو العاجلة short time period عاجلة long time فالعاجلة تو تطهير الفم إتيا مانجو كبير أنت يوم مدوى كوزيتي أيونجا أكامواكي والعاجلة رضا الرب أتيتيا ولك كبير أنت يسمي الله مقولوا أقوم بيرا يقولون أقولون كم يرد ويدل لفضله نيتشيرا لانو إتشيرا غا وبرونجي بوكسينيا أن النبي صلى الله عليه وسلم كوكب أنت بك محمد صلى الله عليه وسلم قال يا غام أنت لولا أن أشق على أمتي سنغسي كتياك كالو بريزا بانتو با أمي يانجي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة نادي بدنغا مبالغيرا وكسينيا كبولي الصلاة كبولي الصلاة يعني لأمرتهم أمر إيجاب أما كنت نالي ولا جد ولا جد ولا ولا يجب الشيء أتجن تجسب لك واتشيك إلا لمصلحته العظيمة وكجاكو ولوي بيرون جيبتي فامو إبي بيكورو التي اقتضت أن يكون الناس ملزمين به إتشو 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 بقول إتشو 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 It is obligatory upon them. The reason as to why it is obligatory upon them inakuba nti erimu amasulaha gaabwe so olaba agamba nti nalibadde nkifuula kyabwe atteeka gye muli omanya nti ddala kikulu walakin aradtu hadhihi almaslaha aradat hadhihi almaslahat alazima almashaqa allati khafaha annabi sallallahu alayhi wasallam wabula annabi weyakwata amaslaha agava mu kusenya n'amashaqa amaslaha bye birungi ebiva mu kusenya nabiteeka kusaidia ya mizani nakwata n'amashaka obuzibu abantu bwe baliyiseemu mu kubeera nti balina okusenya buli swala wekyalibadde nti kyabwatteeka khafaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam yatyamu nabi sallallahu alaihi wasallam olw'ensonga ezo n'alaba nti obuzibu bwalibadde bungi eri abantu bwalibadde buneneko eri abantu okusinga obulungi bwe bafuna wa ala alihi wasallam ala ummatihi fataraka ilzamahum nabeera nti ekyokukifuula obwetteeka yakikola ki ekyesonyiwa sallallahu alaihi wasallam bidhalik amma mawadiu siwak almuakkada fahiya wabula ate ebifo bye tulina okusenyezaamu ebiri muakkad muakkad tukivunule nga yani the incumbent places enywevu okusingako kuzinewaazo awala nesooka inda lwudhu mukiseera ng'omuntu agenze okusenya wa mahalu dhalika inda almadmadati era seka y'ekigambo kye yalonda okubeera nti omuntu agenda okuyumunguza mukamwa almadmada kuyumunguza mukamwa awo walina okusenyeza wa in akhara atasawuk ila an yantahi min alwudui kulluhu fala haraj wabula singate asalawo asooke kufuna wuzu then asenye nakyo tekirina buzibu athani ekyokubiri inda salati sawa kanat salatu salata alfaridati ku biseera byeswala kibenga eswala ya wateeka au nafila oba si ya wateeka ya sunna eri optional wasawa kanat salatan dhati ruku'in oba ebe swala elimu ruku ne sujud swala zetumanya obulungi au laisa fiha ruku wala sujud ka salati aljanaza oba etalimu ruku na sujud donge swala ya chi jenaza zonango mtana zisala ya libadde oboli yao akola chi asenya athalith chifecho ku satu inda alqiyami min annawm omuntu ngaazuukusa okuva mu tulo fa innahu thabata ani nabi sallallahu alaihi wasallam olw'okuba nti kyakakata mu hadithi z'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam nga baripotinga nga bagamba nti annahu idha qama min alleyli yashusu fahu bisiwak yalinga akola ki yalinga ayisa omuswaki muki mukamwa pozi mu vocabulary
فا في فو فا في فو فا في فو كيتجهز أشي بسلام في فا نفو نعم كيتجهز أشي بسلام كان يشوس فاه بسواك Nchaliko bana buseko. Kuali. Naam, fa fu fi kitegezaji. Fu ne fa ne fi kitegezaji. Nyindo. Wanji? Simani. Omumwa, erinnya ly'omumwa eddala lye batera okukozesa. Yefu dilwe fuka fi dilwe fuka fa ago mateeka ga nahu gemmanyi obulungi singa ekola ki ng'ekigambo fu kikulembeddwa ennukuta ekyusa ebigambo ne bibeera nga bigendako kasra oba ne bibeera nga bigenda mu state ey'obwa kasra awo kifuuka fi. For example, fifi zaujatik mumumwa gwa mukyala gwo awogamba fi esooka etegeeza in then fi eyokubiri etegeeza mouth in the mouth fifi in the mouth ate kati nga wano ezze mu mbeera y'okubeera nti eri mu kifo ky'okuteekebwako fataha yashusu faahu fa nga bw'owulira nti fa awo eri mu kifo ky'okuteekebwako fataha ate fu ye default omutontomi yakugamba atya abuuka dhumalin hamuki fuuka abuuka dhumalin hamuki fuuka fuuka ategeeza omumwagwo fuuka kyekimu n'okugamba faamuuka omumwago. So ekigambo ekirala that is used to mean the mouth is fu nga bw'okirabaawo fu. Barakallahu fikum jazakumullahu khaira. Arrabi' ekifo ekirala omuntu eyali badde asenyeza inda dukhuli lmanzili mu kubeera nti ayingira waka fa inna nabiya sallallahu alayhi wasallam olwokuba nti nabbi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kana idha دخل منزله فأول ما يبدأ به السواك يسوك أنغا كسن أنغا تنقل شيء تشيلاتنا وما عدا ذلك فإنه مشروع كل وقت لكن يتأكد في هذه المواضع الأربعة نبي تالي بيو وكسن يكو كل مشروع كوهم الشريعة كل كوباسيرام وباسيرام بينو كسن يكو wabula ebiseera ebyasinga okukakatibwamu okusenya byebyo byetwogedde ebina barakallahu fikum. Ekibuuzo kyaffe ekyokubiri agamba nti ahsana llahu ilaikum asaila omubuuza mukyala initials hamza ne mim taqul agamba nti hal isticmalu macjun alasnan يغني عن السواك وهل يثاب من من استعمله بنية طهارة الفم أي هل يعادل السواك هل يعادل السواك في الأجر الذي رغب فيه الرسول صلى الله عليه وسلم لمن يستاك اجبوزو تشيكامبا هل استعمال معجون الأسنان أوكوزيسا توثبيست مينينغ أوكوزيسا ان توثبراش يغني عن السواكي إتشو تشيم ماليدا نستا كوزيسا غنو مسواتي غوافي غواكاتي يا بافي هل يثاب من استعمله بنية طهارة الفم أساسوا أفون إمبيرا أو يا كوزيسا توثبيست توثبراش نتوثبيست إذا فين زونغو
ng'aina nia ya kulongosa kamwa afune empeera ai hai yuadil abaffe kyembuuza kyentegeeza yenkanankana yuadila siwaka fil ajr alladhi raghab afune empeera eyo nabbi sallallahu alayhi wasallam yeyakola ki gye yatukubiriza okubeera nti tufuna sallallahu alayhi wasallam mukubeera nti tusenya bana bakozesezza omuswaki ogwa bulijjo tufuna empeera ze ezimu naffe abakozesezza toothbrush ne toothpaste. Now, the floor is open, inshallah. Abamu muyinza wandika mu chat abatasobola ku abatalina network za kwogera bulungi oba aba abayinamu ku nsonyi ezirima ezivumirirwa kuba mu kilaasi obeera n'ensonyi ezikutiisa okwogera ezo ziba nsonyi ezivumirirwa. Naam. So ekibuuzo mukiwulidde, okozesa toothpaste wange ono wa bulijjo ne toothbrush nfuna empeera ze ezimu ng'oli akozeseza omuswaki gwa kati mugamba mutya bashekh? Naam. Kibuuzo kiwuli kise tekiwuli kise? Kibuuzo tukiwulidde basiraamu? Shai tukiwulidde. Ne mugamba mutya? Shai nze, I wasn't there in the siwa class, but I think since the goal is to Chakashira chigambo Clean the mouth. ani? Mataharatun lilfam. To clean the mouth. No. Yeah, since the word is to clean the mouth. So if singamba nkoeseza toothpaste wange ne toothbrush, nebanga I have achieved the very goal, oli omuntu akoseza siwaaki gy'akozeseza. I think afuna empeera kubanga wali eri bagamba nti kulongo omumwa kubanga you've cleaned the mouth. So I think it's the same thing omuntu aba asobola ajja afuna empeera zezimu n'oli kubanga goal aba agiachieve nze kasaba nkashuwa nti they achieve that goal of cleaning the mouth. MashaAllah, MashaAllah, Jazakumullah khair. It's a very beautiful answer, very good analogy. Qiyasi nunji nyeyo. MashaAllah, barakallahu fikum. Qiyasi nunji tugambye nga siwaku tujivunudde nga action, so si tool. The action of brushing. So we don't care what you've used to brush then. Kasita otuuka ku goal y'okubeera nti oyonja akamwa. So whatever you've used, kasita kiba nga tekirina bulabe ku muntu, tekirina ki, kiba kikkirizibwa okukozesebwa era ofuna empeera zaaki z'okusenya okwo. That is the argument of the sister, which I think is salim. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Waliwo alina kyayongerezaako oba kyatoolako? Bwe munsiriikirira munneeraliikiriza. Lwakiri muwandiike mugundi mu inbox nti kyekyo ssebo oba tutambule. Katusome mu ansa wano inshaallah. Agamba seka faajaba rahimahullah. Naam, agamba nti tewali buzibu ku muntu yenna okozesa toothbrush okusenya wadde nga tewali kubusabusa nti miswaki ya nabi
erina enkizo era agikozesa afuna emigaso ntoko atagikozeseza yatasobola kufuna olwokuba nti oyo ate aba atambulidde ddala in the footsteps ez'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kusenya so awo nno waba asingira ku oli naam barakallahu fikum katulabe ansa ya seeka oba ekwatagana ne ansa zetuwadde oba eyawukanamu agamba nti naam isticmaalu alfirasha wa almajun okukozesa toothbrush ne alfirasha walmajun n'okukozesa toothpaste yughni ani siwaaki ekyo kikumalira mu kusenya is just sufficient mu kusenya wa ashad hatta kyekisinga n'obuzito kukuggyawo ki kukuggyawo minhu tanzifan kukutukuza wa tathiran tanzif ne tathir byonna bitegeeza kutukuza kamwa in this case fa idha faalahu singa baakoze ekyo omuntu hasalat bihi sunna sunna baagikoze ki abaagifunye abaagikoledde ddala liannahu laisa alibratu olwokuba nti ibra the goal laisa alibratu bil ada the goal is not the means the tool you've used alibratu bil fi'li wan natija wabula the goal oba kyetutunuulira kyetusaako ebirowoozo kyekikolwa nti kikolwa ki kya kusenya wanatija and what's the goal after the kusenya is kutukuza kamwa walfirasha walmajun yuhsalu biha yahsilu biha natijatun akbar min asiwaki almujarad okukozesa toothbrush ne toothpaste ekyo nno kikufunisa oba omuntu akiyitamu oba the outcomes of it natijatun akbar min asiwaki almujarad ofuna effects ennungi ennyingi okusinga ku ezo z'ofuna ng'okozeseza bukozesa kati kuba kano akati oluusi abamu bambi tetumanyi nakakozesa parts ezimu ez'amannyo tetuzisenya naddala kati eno ku zimolas munda waazo omuntu asobola olulemu okukola ki okukyangisaayo obulungi akati ako parts ezimu naaba nga tazisenyeza mu makati g'amannyo parts ezimu naaba nga tazikoze ki tazisenyeza lakin hal naqul innahu yambaghi isticmaalu almajun walfirasha kullama istuhibba isticmaalu siwak au naqulu inna hadha min babi lisraf wataamuq so tugambe agamba but should we say lakin hal naqul but should we say innahu yambaghi that it is always incumbent it is always compulsory that omuntu akozesa toothpaste ne toothbrush buli waba agenda okusenya yani nti akasenya omuswaki gwaffe guno ogwa bulijjo ne waguvaako oba naqul inna hadha min babi lisraf oba tugamba nti ekyo kiri mu kubeera nti omuntu adiibuuda wataamuk n'okuyingira ennyo mu nsonga walaallahu yuthar ala alfam yuathir nga it even perhaps might cause something to the mouth like okugukosa biraihatin au jurh by way of kutekamu an order odour empunya embi yani au jurh oba ebwa au ma ashbaha dhalika oba ebitali ebyo nagamba nti hadha yunzaru fihi ekyo kitunuulirwa kitunuulira ategeeza nti depends on what the situation is waliwo okubeera ng'omuntu alya nnyo obutungulu ng'alina okusenya buli kaseera waliwo okuba ng'oli normal person yenywera ku mazzi ge biki biki oyayinza okuba nga talina kusenya mu nsenya yeya toothbrush toothpaste buli kaseera ng'oluusi okukozesa omuswaki gwaffe ogwa bulijjo kijja kumumalira naam barakallahu fikum wajazakumullahu khaira tubeene ku kibuuzo ekiddako يقول السائل ومبوزا بوزا ما حكم اللحيه في الاسلام ابا فكيره فكيره مولا كتيا مو اسلام جابوتيكا او باكيتاما يا سنه او باكيدي مكروه
chiri mustahabu chiri mustahabu cha sunna makuru oba chiri mubah chikirizibwa omuntu okukikuza oba takikuziza tewali buzibu bakyo baki nuridu min ziyadatikum al ahadith au ba'd al ahadith التي وردت فيها وماذا نفعل حيث أصبح كل ملتح في المجتمع ينظر له نظرة غريبة من قبل الناس ويضطهدوا أيضا في بعض الأحيان وكي لا يقعوا إيه؟ وكي لا يقع الإنسان في حلقها كما يقع كثير من الشباب الذين يطلقونها نريد الطريق وفقكم الله. تشيبوزا ما حكم اللحية؟ نريد من سيارتكم الأحاديث توغرا متويكو حديثي بكما في بقى مشايخ متويكو حديث ازمو حديث أو بعض الأحاديث أو ازمكو حديث التي وردت فيها nga muzo mwajiramu ekikwata ganya nekirevu wamadha nafal era tukole tutya kulwaki tukole tutya haithu asbaha kullu multahin fi lmujtamaa yundharu lahu nadhratan ghariba tukole tutya nga mukaseera ketuwangaliramu buli akuza ekirevu bamulaba balina engeri gye bamulabamu agamba oba ono alqaida oba ono mutujju muko oba ono kiki oba ono kiki min qibali nnas wayattahidu أيضا في بعض الأحيان وكي لا يقع ويضطهد تشيغامبو باش تيغيزاشي اني ماني تشيغامبو باش تيغيزاشي يضطهد يضطهد نعم والله ماني تشيغيزا لسان العرب موسى بلو نوني او مدكشنري زموي او باكو جوجل ترانسليت امتكا مو تيغامبو يطهدو شنو وان نمولا باتش تيغيزا يطهدو تغامبا يطهدو ولوكو باتش لكو سكاليا يفتعلو نغاو غامبا يقتربو اضطهد اقترب افتعل So what does the word mean? اضطهد ضهد ضهد يضهد ضهدا واضطهده ظلمه وقهره وأضاد به جرى عليه ضهده وطاه بدل من تاء الافتفال معنى كان لا يجيز البيع والبيع غير هذه الإفراح والقمر اضطهد فلان فلانا عفاه وقساره من في هذا البيت في الكونتكست قبل الناس ويضطهد أيضا ويضطهد أيضا في بعض الأحيان نعم ومنتو نو أكولاتي أكو سيبوا ومنتو أيني تيدفو sometimes أكو سيبوا ناكا كيبوا وكتجاكو في بعض الأحيان مبسيري بيم وكي لا يقع الإنسان في حلقها كما يقع كثير من الشباب الذين يطلقونها نريد الطريق olw'okuba نتي twagala tuleme kugwa mu nsobi ya kukisalako ng'abasinga mu bavubuka bwe bagiguddemu oba agambye atya وكي لا يقع الإنسان في حلقها كما يقع كثير من الشباب الذين يطلقون تلمك قوام بزيبو بواب مونغا كوكوبا كوزيزي تلفو بواب قوام تبدي تسابا كوكوبو تكوزي تتيا كوبي كواتا غناني تلفو
abamu batulaba kyamuli nga tukikuzizza, tukisaleko. Obusiraamu bukiramula kitya? Bukiramula butya? Naam, ekirevu kiramulwa kitya abasiraamu? Kya bwateeka oba kya sunna? Kiri sunna. Wanji, sunna ng'ogidefining nze nga kinti, akikuzizza afuna empeera, ate atakikuzizza atafuna musango. Nga bw'ogidefining nze bw'otyo sunna. Anedda kirina kuba kya bwatteeka. Omuntu bw'aba akiina talina kisala okuggyako atakiina, they cannot force it to come. Ekitegeeza kya bwateeko kikuza. Bwe kiba kya bwateeko kikuza, ekitegeezo kisalako mba nfuna omusango. Iye. Barakallahu fikum. Oyinayo ku bujulizi ne bava mu Luganda? Wabula sijjukira bulungi, naye nzijjukira nti waliwo yali oba story Aniseka gy'atugamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yali asabira abantu, bwe yali asaba edduwa n'agamba oba n'akyogera atya nti asaasire abakola ki? Oh, kyeka si yeeyo, Yaba si sala yeeyo. yaba sala amasulubu Yes, ya si yeeyo. ate ekigambo Siri ekigamba nti khalifu lmushrikin Khalif. wakiwulirako mwawo khalifu almushrikin Okubanga kyefaananyi omuntu wakiseerako ye aba yeefaananyiza abatali basiraamu. nedda Is it? No. Khalifu eyo is a command egamba nti mwawukane ku bashiriku. Hadith eyo eggwayo etya? Nedda seka sigimanyi. Ani amuyambako? Waliwo amuyambako ku bujulizi obwo obw'ekirevu, gamba nti ekirevu kya bwateeka. Basiraamu, mu kilaasi temwalimu era temumazeemu nnyo amaanyi, oba muva mu ssaza? Essaza libakooyeza nnyo. La haula wala quwwata illa billah. Ndowooza tugenda kukoma ku eno question, mulayika mukooye. Sika kunziiramuko katono. Ekibuuzo kibuuza what is the ruling of the kirevu? Ekirevu kiramulwa kitya mu busiraamu? Ma hukmu llihya fi lislam? N'agamba nti nuridu min siyadatikum al ahadith au bad al ahadith allati waradat fiha. Twagalayoko ku hadith ezajjira ezajja nga zoogera ku kirevu. Mwannyinaffe n'atugamba nti ekirevu kya bwateeko kikuza. Ekyo nga kitegeeza nti atakikuza afuna omusa atakola ki? Akisalako afuna omusango. Bwe kiba nga ddala akimeza n'akisalako afuna ki? Afuna omusango. Ate akirese ng'akirese lwakuba nti Nabbi yalagira tukireke sallallahu alaihi wasallam oyo afuna empeera zaakyo. So nga bakubuuza nti obujulizi mu bujja wa? Seka egwayo nti ogambye ekibadde ekigambo kibadde khalifu lmushirikin nana Ekyo kye kigambo either ekisemba mu hadith oba nga kye kisooka, khalifu lmushirikin nga kye does it kisooka. end bwe kiba nga kye kisooka does it end as ahfu shawarib wa aufu lihya? Barakallahu fikum. Alliha Alliha, bwewe naam. bujulizi. Naam, bwewe bujulizi. Jazakumullahu khaira.
amasulubu mugakendeeze mubikole ki mubyesonyiwe temubikwatako eva kuno siwulidde kyogamba. The translation of the other one that I added after Khalif Mushrikin. Ahfu li, ahfu shawarib. Naam. Mukendeze ku masurubu. Oh, yes. Wa ahfu liha, naam, techo. Awalwa kaida lughawiya mina taraif. Baga amandi, chaga tumisa ashawarib. Masurubu, chaga tumisa chigambo. Mula bandi chiva musharib. Sharibu, chiva mchigambo shariba, yashrabu, shurban. Shariba yashrabu, yanywa, anywa, urunywa. He drank, he drinks, drinking. Kati the one who drinks bamuita sharib. Kati roku banti, amasurubu ganywa na awe. Omuntu wabai na mustachi nganene bulungi. Bwagenda okubuuta ekinyeebwa, ekinyeebwa nakyo kikola ki? N'amasulubu nago gawuuta. Kati okwo okuwuuta okwo ne kubeera nti kwe kwatumisa amasulubu, amasulubu. Asharib, omunywi, anywa naawe amakulu. Naam, barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira. So, mutugambye nti ekirevu kiri ki? Kyabwateeka. Waliwo ayawukana ku kigambo ekyo? Waliwo agamba nti kiri sunna? Si kya bwateeka. Ya salaam. Barakallahu fikum. Atugane mu ansa ya seeka. Asiraamu malayika nga mukoye. Ngenda koma wana insha Allah. Wanange. Mukoye bitagambika. Seeka su Usama. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. جزاكم الله خير وبركة فيك. وجالي كوستا. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. So سيكا يدامونغا غامبا اللحية في الإسلام هي من هدي رسول الله من هدي الرسول من هدي الرسول عليهم الصلاة والسلام. اتشيدفو مبسلام تشيدي منكولا زاببكا عليهم الصلاة والسلام. فقد كان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عظيم اللحية نبي وفي صلى الله عليه وسلم يعني تشريفون قدر تشنيني. وقال الله تعالى عن موسى وهارون قال هارون لموسى ني الله تبارك وتعالى ويلا يقراكم موسى ني هارون مستوري يو يريتا مستوري هارون قامب موسى يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي yali amwegayirira obutamu kwata kiriva amakulu nti yali akirina obutamu ettayi aleme kumukwata kirivu ng'amunenya. Fahiya min hadi al mursalin kiri nno mu nkola za babaka wahiya aidan min sunani al fitrati era kiri mu nkola za obubumbwa kama thabata dhalika ani nabi sallallahu alayhi wasallam nga nno bwe kiri nti kyakakata kyanywera okuva ku nabbi صلى الله عليه وسلم قال يا جامع صلى الله عليه وسلم عشر من الفطرة ابن كومي يا مبوبوم بوا وذكر منها اللحية مبنى من يزامون اتشي نيتشي ريفو وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإعفائها إلى النبي صلى الله عليه وسلم يتلقي لك بيلا أن تقول اتشي وشي لك وإرخائها لو زابتك إذا اتشي جامع شاشم. وهذا يدل على أن حلقها إشلون اشتغز أنت وكبيرا تشسلك محرم تشري حرام لمخالفته وركبا تبتوى وكانيكواني لمخالفته الفطرة وركبا أنت تشباتشا وكانا ني أبوبومبا وللوقوع في معصية الرسول نمكوكوا
mukujeemera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumtu omusango ogufunira wa Allah yakugamba ma atakum rasulu fakhudhuhu kyaba balagidde sallallahu alaihi wasallam kyabaleetedde abagamba nti mukyekwateko mukyekwateko ekyenyuma kyakyo kiba kitegeeza nti bw'omutakyekwatako mugenda funa omusango wa amma kaunu mu'iffiha wa mubqiha yanzuru ilayhi nadhrata istighrab واستنكار واستهانتي فهذا من البلاء الذي يبتلى اي كينا كبا واما كون معفيها ومبقيها ينظر اليه سي ينظر وبلا ينظر اي شو كبير انت يا ليسيتش كيف اتنولي الوا اولو تنولي لا اولو كمي سامو اماسو نو كتاموا اي شو شاكوزي نو كمكا كانيا istihana istinkaru okutamwa istihana okukakanya fahadha min albala ekyo ekituufu kiri mubala mubalwa mumiswiba alladhi yubtala bihi almar ala dinihi ebyo Allah tabaraka wataala obaoliawo byayisizaamu okugezesa omuddu kubikwatagana neddiini ye hal yasbir anagumiikiriza au yuraai fihi ghayra Allah oba anaayagala asiimisa abantu asiimisa abalala abatali Allah nga babosi baffe omuwala gw'oyogereza oba oyina ekirevu soka weetereeza biki biki waqad qala Allahu ta'ala liflamin ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun era Allah nga yamala n'okugamba nti abantu banagamba bugambi nti bo bakkiriza tubalekaawo tayo nga situbagezesa banalowooza bagenda beera bubeezaawo nga tebagezesebwa walaqad fatanna alladhina min qablihim twamala dda n'okugezesa nno abo ababakulembera mu bintu bino falayalamanna allahu alladhina sadaku walayalamanna alkadhibin Allah alyoke ategeere ani ddala aboogera amazima ku kyeboogera ndi basiraamu ategeere ne baliwo abaki abafere walwajib ala almuslim nekikakata ku musiraamu ayasbira okubeera nti agumiikiriza kirevu ne baba bakwogerera bakwata babirevu bokka be basuula mu kkomera nebifaananako bwe bityo yajibu alaika an tasbir kikakatako okubeera nti okolaki ogumiikiriza wa an أن يصبر على طاعة الله نقومي كده زاكو قوني الله نيوى عن معصية الله نوكو قومي كده زاكو كومو جيميرا كومي كده زاكو كومو جيميرا كومي كده زاكو بوتا قوى مزامبي نو قامبي جو كان شيري كده كان شيري كي شيري في جانج سيجا كوشي سلا وعلى ما يناله من الأمور المؤذية نوكو قومي كده زاكو يبي يبي كتوكا كي يبي ناكوزا ولا بابا بيدفو بوكا بباسيبا ola maama wakugamba yibane mwana wange kirevu lwaki tokisala mukyala wakugamba kisale gundi agamba kisale ab'ebirevu babatunulira kyamuli babayisaamu olugayu n'amaaso nebifaananako bwe bityo olina okugumiikiriza fi janibillah ngaekyo kikola kulwani nam min al umuri al mu'dhiya fi janibillah ebikukosa nga bikwatagana ne Allah amakulu bo tebafuddeeyo oba oli mukikolera Allah oba ani bo basigala bakwogerera fanasihati lil akh ekyo kyenkubiriza muganda waffe abuuza kwe kubeera nti ayasbira agumiikirize wayahtasiba wasaufa tanfariju al umuru wasaufa yakunu alaqibatu lilmuttaqin ensonga zonna zijja kutereera era nga nenkomera ebinungi eriku abo abateeka mu nkola ebyo Allah byakoze eki byaba abalagidde okuteeka mu nkola awo wetugenda okukoma abasiraamu insha allahu taala olw'embeera eziteebeereka saba Allah tabaraka wataala ateekemu omukisa wasigaddeyo ebibuuzo biri mukaaga naye situgenda kubiraba insha allah olunaku olwaleero ekibuuzo ekisooka wekebere oba okirinako idea kigamba nti teeka musanam sheikh salaamu aleikum alaikum salaam wa rahmatullah
Mbadde njagala Ese mkande wange. olw'obukulu obw'ensonga eno Naam, Sheikh. tetugenda kubanga abajiira mu luyiira Naam. kubanga tewali kitupakusa nti abadde Ese kaakati mkande kamwe natera okuggwako oba nti akawunga mu sitowa tekaliimu kagenda kuliibwa bayizi oba nti bla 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 nebwa atuse. Kati ebibuuzo ebyo Naam. okusinziira ku kiraasi nga bwe ngiraba erabika teristede bulungi abantu baleka bava mu mikolo n'ebirala nsaba ebibuuzo ebyo bisigaddeyo tubirabe wiiki ejja inshallah ku lwokutaano إن شاء الله بارك inshallah الله فيك. سبب جزاكم الله خيرا. leka kubi bayisizaamu wano olukwakwayo nti bagende tebajja binoonya bajja kulima إيه سبب مكدر وفي. تعالي سبب بارك الله فيكم سبب. نعم بس إذا أنتم تجينا كما قلنا كل واحد لونج بمولد ده. تجاكم على يويكي إجا إن شاء الله تعالى جزاكم الله خيرا وبارك فيكم. إيه تسبح الله تقولي يوم يريم mu kugikwata okusookera ddala mu kulongoosa ennia zaffe mu kugikwata mu kugitegeera mu kugissa mu nkola ne mu kugisaasaanya wasalli llahu wasallim ala sayyidina wa habibina muhammad allahumma salli wa sallim alayhi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu سلام